abantu abenjawulo okubadde abayimbi bannakatema n'abantu ba bulijjo beyimba bungi kuba passport bamisa kisemakulu okudduukirira omubibuli nago mu nteekateeka y'okuza emmotoka n'ekigendererwa eky'okumusondera ssente ez'obujjanjabi. Bakulimiddwa House Bite Family ekulirwa Bosa Sserunkuma nga bozesa emmotoka z'abantu nga y'omwembirago abadde omukifo kino okwaniriza abatuuka egattiddwako n'akulira abasobe b'ekinnansi mu ggwanga Sofia Namutia yajjiddwa nga mafiina ng'oneyeebazizza abantu abadduukiddwa omulanga ogw'okusondera lagu ssente. Bamafiina akubiriza abantu okubeerera bannaabwe naddala ngaabali mu bwetaavu naddala mu mbeera y'obulwadde nga buli omu awaayo ky'alina. Ogaba nnusu 10 n'okungula emitwalo 10 weefiirize gweteekako obulamu bwana kuteekako ettafaali ojja kulaba essanyu eri mu nsi. Adduukidira guno obukadde 20 zamukwasi Silver negatibwa ku pasebisyo n'obugembe awaddeyo sakunoddwa ne Mayinja nabo bawaddeyo ssente. Misaji ategeeza nti yabadde ekifo kino kubeerere asobole okutaasa muyimbi munne kasuka kyalina taba mutiitiizi ate tulabe n'abalala bannaku kubanaayongereza naye tutaase obulamu bwa evenulaku kwa munange ndi muntu yeetaaga ivanbisaava ya second chance. Abayimbi abalala baze kuliko Dr. Joseph Chameleone, Eddie Kenzo, Rema Namakula n'abalala ng'obedda buli omu atuuka ng'akwasa lagu ssente zaamuleetedde emmotoka basoleza bakutuwa 25 era nga batubadde bakwatidde ekifo kyonna nga abalala baze kulaba bigenda mu maaso. Omuyimbi lagu yeebazizza abantu bonna okumudduukirira n'abasabira Katonda abaddizeewo. Ensimbi ensobi mukadde 6 ze zisondeddwa Nsamba Kulaishi yakusakidde Gulen Lwawukere TV.